yeso uli ku TV live wano tuline muwe mbadde ntambula tambula nengwa ku munene wafe wano mu Boston nafe tulina banene wafe mukuru timu chizito bantu production chichichi omukolo gwa lero okusanze otya gisanze otya omukolo gubadde guchi agenda mu maso kuba lunaku lwakatandika bacha they are still reorganizing themselves nenga omukolo gulabika bulungi gulabika kugenda kunyuma mwabata nabakujja singa mulaba mujje tulabe ekigenda maso Bangambi dambere mu sound. Ate wembera mu sound mu kitegera. Abe Uganda asanyuse nnyo kubalaba aba mu America mwena mbagala nnyo band productions weli okuyamba mwe abagala okukulaakulana especially mu music. Ate era namwe abalina kye mwetaaga singa muyita mu assistant wange ono tujja kulaba kiki ekigenda maaso. Band productions yamba abayimbi abatandika band productions yeah yamba kutandika abantu nga basema kula misa ati I'm happy that he's my son with the company tu yamba abantu ne tubateka mu sente ne bakula kula nyichi ekitone kyabwe kizale ne tubatwala mu maso kuba tuna bafuka independent financially and otherwise art yeah tula Boston na muga gono and net in an office Los Angeles in an office in Dallas Houston Texas tubalinze mje munyumirwe amen oli wano kutaipi ya fenganzi nyo tuli wano muna fe wa convention wano tuli kwe midala java ngabola be midala bantu ja jibagendo kutundira kebintu byabwe we tuli olwale runo Yes. Ndi wa mkisanyo. Nino mchala wano. Vamo post banka. Mchala jakube anjulida amanyaga. Amanyaga. Zabamta Florence Senga. Tulu wano kumdala. By the way, tukute trespassing. Tuwa dete tuwa kusavye. Na yeno tukua atida yo. Mnyonyo la vantu. Chibi oru mwala. Oru mba guza post bank diaspora classic account. Elanga ya bana Uganda. Abakolera era nga babeera mu America oba mu mawanga amalala agatali Uganda. So ng'obeera osobola okugulawo account eno online oba kati nga bwe ndi wano obeera osobola okujja n'ogiggulawo naye ng'ate ekikulu kya byonna obeera osobola okulaba ebigenda mu maaso ku account yo wadde nga toli mu Uganda through online banking. Online banking yaffe oba internet banking eri live. So even if someone made a deposit obanga oyino mtu kogambye okuteera yoba nawe noteeka yo sentezo obero solo genda online no solo okutegeera ekigenda maso ku account yongo oyita mu website yaffe www.postbank.co.ug okutwaliza wamu nga bolabye convention y'omwaka guno kiki kyojogerako convention y'omwaka guno kuba lwenaku lwaffe olusoose n'eki kyojogerako Kati kyenyinza jogerako era nga bw'ogenda nti lwenaku olusoose abantu bakyali batono bagezaako okutegeera kale tukyagezaako okutegeera ekigenda mu maaso naye there's some progress Amina. Tuyanziza nnyo kutukyazaako mu mmeeza yo wadde tusanze toliiwo abanaffe tuluba emmeeza eno ya post banka osobola okugula akawunti essaawa yonna essaawa eno yennyini senemeka zenyinza okuteekako nga njijuza akawunti nga nzigula akawunti eno $5 era ng'osobola okusalawo okugimaintaininga mu UGX oba mu dola kyawededa kambala okusagulira abantu Yes, oli ku TV live. Team nange tugenda kutu abantu bangi bayingidde wodda mu convention olwaleero ebanange byanabiwala byatuuse da. Muza ku bantu abakulaba. What's up? Amanyago. Irene from where? Denver, Colorado. Mhm. Mulabika bulungi baddange. Mukwate wansi. Malemati. Yes. Hello. This is my sister. Oli sister wangu oli. Mine bintu babira be Uganda temujira te si mchala wangu. Buza kubatuliza. Abatulaba manya. Abatulaba nsanyisa okubalaba. Nange okubalaba. Amanya.
Jennifer Kabanda. Obera wa? Denver. Njagala otunyonyole kiki ky'olabye convention y'omwaka gwo. Convention tennaba kunyuma bulungi. Bino ebiriwo tetubitegeera nti tetubyagala. We want everything to be united, tubeere wamu. Nebino by'okubeera nti ate abamu tuli eno, ate abalala tuli eri. Tebinyuma, fena tuli we one, tuli bumu. Tuli mu America tulina okubeera nga tuli wamu. United. Tulina okubeera tuli united. Naye this is like total. I heard it. Can't say we tell because tell it. I tell you, yagala kula baba na bamu balie. I tell you, no, yagala bala balie. Tell it again, like tell you, ma, you know. Okay. Bugambo. Good to see you, though. Good to see you too. This is Edwin. Edwin, come on, say hi. Aha, tubuze konyabo banange mpita ita wano, ntuse kubachala wano. Ah, amanya konyabo. Kanakria. Amanya anti mugaulira gachi okaligali kanakria ne kanakria. Nache? Yes, sir. Tubuze komna ngikomesha ya bana. Convention munange tena cha kabi ntumwabyonona. Ani. Abantu abali mu bufuzi mwayonona convention ya for this used to be a very. Are you sure? Bakati zendi mweralikira. Tweralikira. This is the first day. Is it? Yeah. Usually it's on. Nchinjimakira banga chocha. Neka stuff feelings to ingideo. Oh, it's you made in Serie Kasewariba. Ya ingideo. Ingideo. TV live. Iyawa. Iye Boston. Mwe wali kola. Bajita UGTV. UGTV. Yeah, Uganda Global Television. Okay. Yes. Mwe wali vina. Convention yu jisanzi oti omu ndiku. Convention ni emu wali wala kubi. Eno. Eniyawa. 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 Zeri sijimanyi. Nangi sijimanyi. Mpule vihuli le. Kati omuza kweru wa kuyawa. Eniyape ya vulijo. Antu tutandika vutandis. Yes. Kutunda manya. Zeri na javurunji. Ndo uoza. Going to Napa and Soka, please, so a child in a Mabulunj, I mean. Wakatonya, what you said, you? I took a rock, sir. Eh, look at the Devil Child, one or two worker. I know. Yes, the Savior Conjaulu. I know the Witcher, yes. Nina, it will be tumble. I mean, I sink and hang in science of color. You John, UGTV. Nyanza, Nyanza. Tweyanza. First American generation. Yes. Yes. How are you, sir? Good. What's your name? Edwin Harris. What? Edwin Harris. Can you say about UNAA convention? It's not the convention I'm used to. I'm sorry? It's not the convention I'm used to. Are you sure? What's the difference? Well... No. Okay, can you say hi to your people in Uganda? You know his... Say hi to Jaja. Hi, Jaja. Everyone. Hi, everyone. All right, all right. Yes, Suchata Mulat Arumachala, Abachala, Vanava, New Mienyo. Hello. And I'm the commissioning and call it day. Never quite a once. Okay. All the way. This is Denver. Denver, Colorado. How many of you are? Rebecca Sebuliba. Rebecca Sebuliba. Miss Archie. Kisache. Kisache. Mbadenti. Kisache amukama. Mbadenti. Yes. Njagala obuze ku bantu. Bano babuze ko yonaje bali kubanga bagera kwa bakulaba live. Muli mutamu nabanange nga nsanyisa okuba buzaako. Yeah, ndi wano mu convention. Yeah. UNAA convention. Oh, you sound like you're compared to. This is my first time to travel, you know. I don't really travel to conventions. Are you sure? The last time I attended was in Denver. Oh, okay. Where I live. Na ye, yenda basibitegeera. Ndoza chinja kutereera. Katuchisabire. Katuchisabire chinja kutereera. First day. Yeah, we need to get united. I know, I know. I know. So I really don't know how you're going to work on it, but it has to happen. Tuja chitereera. Feba mu, tuino kuma obumu, onobubulira otya omulalanga ate febucha tulemi, you know? So byebyange. Amen. Chinja kutereera. Webale nyo, webale. Dala, tuchatambula. Ndoza emidala gy'abantu mugiraba, abantu bazze kutunda. Bantu bagula ebintu. Bantu bagula ebintu. Anak. Nera. Banak. Mama jebaleko. Kachiko otunda wano. Oh.
Mulaba kasena akasena ebijanjalo. Bona tubuyina babulese mu America. Ine bikomo byona babirese buli mudala gona we guli tukuyina wano era Mama twagala kuboozaako oli live on TV. Kiki kyotunda? Tubuulireko biki byotunda. Kolebwa Uganda. Viva Nzembera Uganda. Era nazze neetabe mu wamu bagiitaani. The House of Style. Iya nsobola okukulaga kakadi ne mukazuminga abantu ne bakalaba. Yeah. House of Style. Okusinga tukola ngoye zino. Mu materials zaffe tukolebwa like zaffe ze Uganda oba African fabrics. So Western garnet ne tugezaako zincooperative ne tukolamu like styles. Abantu, you know, eza abantu ze baagala. Owulira otya nti engoye ezo bwe zityo obadde owulira ng'ozitundira mu America kiki kyofe? Well, like it's not really si feeling nti oba naye nnyumirwa kuba ebintu bino ebisinga nze mbikola. So yes, so abantu bwe babyagala oba bwe balaga nti babyagadde mmanya nti you know nti tuli international nti neeno babyagala. Zino zonna nekere sigo zikola. Ne okolera abakyala bokka tolina mu byabaami. Bannange omukyala ono ndowooza mulaba amasaati gonna yagaleese tuli kulina convention. Okay, tujja kuba nga tubaddira. Wetugenda. Ye palamenti yaffe gwe mudaala. Bannange mutusanyukireko. Muli live ku TV amanya bampita muvawala nga twagala obabuzaako kiki kye convention eno mugirabye mutya mugyogera ku convention tukisanze nungi naye maneja waffe kabaweke ebisingakaawo munene. Okay, iye tulina omunene wano kati okutwaliza wano emmeezi eno yinyonyole kubanga ffe tugira bulabi paalamenti tetumanyi. Emmeezi eno tetuyita stall. Nyewa nakabangirize wano ku convention yeno penga parliament natwaga dokureta parliament yeri ne mu America okutegeeza abantu abeera wano bana Uganda abeera wano ku parliament. Parliament ya Uganda ekola ki ate gwe nga abeera ne mu America tusobola kugyeyambisa otya? Soko simbe wakati nga tonnagenda wala amannya bakuyitaani amannya zehere nnante za Kaweesa kumanyi mwogezi oba nakamwa wa parliament ya Uganda kisebo. Parliament tekola era bakola mirimu ki tulina wano obutabu bwe tuleese bungi tusomesa abantu emirimu gy'omubaka wa parliament yegiriwa bagimanye omubaka alina emirimu emikulu ena okwogerera abantu okuyisa amateeka okugoberera ensimbi zaffe ez'abannayuganda zikola ki n'okuyisa budget tugireese wano bagiyige. Tulina ne kana akapapula kano kakulu nnyo kuteeka erya new citizenship okubeera n'obutuuze obw'emirundi ebiri eno mu America n'obwaffe bina Uganda. Soko simbe wakati eryetteeka olowooza lyayitamu kubanga abantu tebakimanyi naddala ba citizen ababeera wano mwaka ng'ebiri emabega nga likkiriza omunnayuganda okubeera n'obutuuze bwa mirundi ebiri oba ne passport bill kati bwebeera ng'obadde wano ng'oyenda passport ey'omu America ng'oludde nayo tekiggaana ate ogenda Uganda n'ofuna passport ye Uganda kubanga munnange kibadde kituluma ffe ababeera wano n'ojja e Uganda ate n'osaba visa mu nsi yo. Kati epalamenti yayita etteeka nekkiriza kikkirizibwa omuntu okuba n'obutuuze passport bill ye Uganda n'ey'abamu America. Waliwo emitendere egiyitibwamu egy'enjawulo era tuzze okugamba bannayuganda bali wano buli omu mwaka bapulakana abayagadde genda osome weetegereze olokotemanye tosobola okukola okufuna passport yo eye Uganda ng'oli eno mu America. Kati kye tuzze okukola okutangaza munnayuganda tuzzaafe abakola wano ku palamenti tuzze abakozi nga bataano naye nga tulina ababaka bangi nnyo bo baweze era balimu bantu babeetooloola boogerako nabo babuuzaako sipiika naye yatukulembeddemu mukama waffe yagenda okugulawo omukolo guno olwaleero olweggulo
nabaka balabalinga 15 n'omusobyo bonna bali wano baze okwogerako n'abantu baabwe n'okwogerako nabo kuba tulina ne ku Sunday tulina session gye tugenda okubeeramu olutuula nga lwa Parliament nga babuuza ebibuuzo aba parliamentarians nga nabaka nga baddamu ebibuuzo eby'abantu aba bulijjo abali wano. Eno yange yakubiri. Abantu weewaawo luli bawezeko okusinga abenalaba luli akira bakakira kati lwe tujja abantu beeyongera weeyongeza okubeerawo wano era kisanyusa nnyo mwebale kutegeka ssebo. Amanya bampita muvawala nga ntuula Boston. Weebale naffe tukyaza. Yes, nga bwe twabategeezezza nti tuli kuyina convention olunaku olwaleero olunaku olusoose abantu abasinga bajja ennaku nga bajja ku Monday naye Friday ye entandikwa ya convention. Ndi wa mukisa okuba nti nsanze omukulu Vice President wa UNAA ajja kweyanjula sebamanya. Amanya bampita Monday Atigo era mbalamusiza nnyo eyo yonna gye muli. Twagala kubakakasa nti wano e San Diego we tuli e La Jolla. Kintu twakiyise fire at the La Jolla. Newankubadde ebigambo biyise bingi naye abadelegates baffe batuuse. Mbadde wano okuva ku lwokubiri abantu batandise kutuuka lwakusatu basanyufu nnyo. Besunze weekend naffe tubeesunze era tugenda kumanga tuyina bye twogerako ate tusuubira kasita tuve San Diego wano ate 2015 egenda kuba y'amaanyi nnyo era tubakakasa nti tugenda kuvaawo nga tuli stronger than ever era bonna batasobodde twegattako tusuubira okubalaba next year. Mbozi abantu tubaddeko abantu betu interviewing awo abamu bali wali akagamba nti bananga nsonga convention abantu batibala bisibu bulungi. Actually, omuntu bw'agamba nti bw'aba yeeraliikirira actually nnyinza okugamba oba oliawo yaakatuuka naye bw'otunula mu lobby nga bwe tuli right now oyinza okulaba human traffic aliwo eri bize nnyo fenna tuli bannayuganda abaliwo so really mbashuwaringa nti actually tewalina kubaawo kweraliikirira kwonna numbers zeezo era leero opening night buli omu ajja kubanga akakasa alabe nti ki abantu bazze bangi era mutuufu tubeebaza nnyo era I know waliwona abatasobodde twegattako olwa yino ensonga emu oba bbiri naye tebalina kweraliikirira numbers we ziri everyone is excited. Kana akantu kali person omaze ebbanga ki mu America? Mu America mmazeemu emyaka nga 10. Yes sir. Tukireke kale. Yes, so yabadde Vice President wa UNAA nga bwe mubalaba abantu bannange abantu wano tuli ku mmeeza ya registration abantu bajjayo abaligisalinga ku layini bajjayo kaadi zaabwe bafuna abamu bafuna room olaba nga lobby eri very very busy. Alan Watson emabega ku kamera muvawala nga bulijjo agambye nti tuli wano ku UNAA convention eno ye lobby mbadde ntambula nengwa ku my friend Ruth. I think she lives in Uganda now, right? I live in Kabale, all the way from Kabale. All the way from Kabale. From the hills of Kabale to San Diego. Happy to be here. What do you think about this convention? Well, I just walked in. I know the anticipation is high. It's a beautiful place. Yeah. We know the history of UNAA, so we're expecting good things. I'm here representing Banyakigezi. I'm the president of ICOB. So we're expecting big things, we're expecting to network, we're expecting to have fun, we're expecting to meet people who are going to help us further maybe our careers or whatever our goals are in life. But I think most people think it's all about having fun. That's a big part of it. It's an important aspect of it. Yeah. But people should also know that UNAA has many, go for the forums. Make sure you wake up in the morning, go for the forums and you'll live changed. I think anyone has a right to do whatever they want to do. You know, I'm not going to say anything negative about the other convention because I don't know what their platform is. But I think if you come for UNAA, come for UNAA. Look at the lineup of what they have planned. They have some really good forums with some good speakers. So we know for sure it's not going to be a flop. And also everybody knows the tradition of UNAA. The hotel is booked, fully booked. And even two other hotels have been fully booked. So I think there's no worry at all with the turn up. We can already, if you look around here, you already see lots of people already. So
So I don't think there's any worry about people coming for this, and I don't think there's any worry about there not being good content or quality speakers coming for this convention. So more power to whoever has another convention. They can do whatever they want, and that will not take away from this particular UNAA. Thank you very much. Thank you. Very good. By to the hear. When is the Banachi Days? Well, the next annual one is it's always in July, so stay tuned. Go to www.abanyakigezi.net for the location. There's a big, it's either Dallas or New York, you know, those are the two places that are contending for it. But there's one in December in Kanungu in Uganda. So if you're in Uganda, make sure you come to Kanungu in December for the next Banyakigezi convention. All right, thank you. Thank you so much. Yes, banange ngabe muturabye yo beba mukubananga abali wano convention era ndoza lobby ngabe mujirabe ri so busy kubanga abantu we bali bagenda kubanga nye tugeda buli omuntu ja mutu kako atubulire kicyalowoza ku convention yo mwaka guno. Yes. Jorera jembera na kanamba konkalino.